Waliwo abatuuze abasoba mu 1200 ku kyalo Kabayongo mu ggombolola y'e Nakitoma mu disitulikiti y'e Nakasongola bawanjagidde Pulezidenti Museveni, Ssaabaminisita Nabbanja ne Minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba babayambe ku mugagga abagobaganya ku ttaka lyabwe. Ettaka erikaayanirwa abatuuze b'e Kabuyongo mu disitulikiti y'e Nakasongola n'omugagga Christopher Ssekyanzi kitegeerekese nga lya gavumenti nga lyaweebwa abalimi ba pamba abeegatta mu kibiina kya Nakitoma Cotton Growers Association mu 2022 n'okutuusa kati. Bagamba nti bamaze emyaka egisoba mu 9 nga bali ku ttaka lino nga beewonya omugagga ono gye yavudde okutegeeza nga bwe liri erirye. N'emiti batandise jjuwo kyamanda, emiti bagitutte bagitadde ku biralo byabwe, buli kye baagala kyonna bakisaanyizaawo n'otugoba batugobyewo kati bakola buli kimu nga bwe baagala. Era batugoba n'amasasi, ayina esikooti we, abeera ne pisito. Richard Ssekikome Ssewanyana nga ye ssentebe w'ekyalo kino ayogedde ebyafaayo byakyo neyewuunya omuntu engeri gyeyinza okujja okukolana n'ettaka lya gavumenti. Embeera eno efuukidde ekizibu. Ndengedde mu maaso wajja kuyiwayo omusaayi. Kazalabulwa w'ensonga okubeerawo enkyamu eva ku ttaka ly'e Kabayongo eri abalimi abatuuze abamazeeko emyaka n'ebisiibo. Agamba nti mu kiseera kino abatuuze emitima gye bali ku mitwe nga yabuulira ow'olugambo olw'omugagga ono eyeeyita omujaasi. Ono mbanjagira gavumenti etuyambe ku kyalo kyaffe. Teri Namujunga naye mutuuze ayogedde engeri bba ne ssezaala we gye baalimiranga pamba ku ttaka lino. Kano Ssekyanzi Christopher ali mu ttaka ddala ya Mailo Land olw'okuba ne yateekayo kiraalo ajja eno n'atufunza. Naye abo abaana bakulidde kuno nasanga bakyalina bato, abamu nasanga tebanazaalibwa, abamu ku bo be baatusaliranga n'ebibira nga tugenda okukola ki okulima. Omusasi waffe asanze nte ziri mu nnimiro z'abantu nga n'emiti endala yasaayiddwa nga loona akatambi abatuuze ke bakutte akalaga omugagga ng'alagira abavubuka okulaya ebikondo. Muzeeyi Peter Kayira Kabuleta ow'emyaka 89 era nga naye yaliko ow'omuluka mu myaka gy'enkaaga ayogedde byajjukira ku baalimiranga pamba ku ttaka lino. Nakitoma Society yali baalimalima pamba ne situwa zaaliwo wano we twatuulanga. Taata w'oyo akaayanira ettaka agamba nti liri ye yajja mu 2024 nkuba ye yamujjayo teyasenka okulya ekiddugala. Margaret Lerekya yeewuunyizza okulaba omugagga ono nga bagobaganya so nga naye ku kyalo yajjako ne kitaawe nga banoonya obubudamu. Abo abaana abatutigomya abali ku kyalo kuno abatutigomya baana taata waabwe Ssezaalange yamusenza n'amuleeta kuno kumujja ekidugala. Kyokka ku lukumulwasimu omugagga ono akkiriza tekituufu ente ze zirya emmere y'abatuuze naye ate omusango n'agubasalira olw'okusimba emmere ku kkubo ente ze we ziyita nga zigenda okunywa amazzi. Nze nsiga okuwunga obulungi tebakikozesa kukozesa fujji bagenda balima mu bikuba ente we ziyita okugenda okunywa amazzi kati ente we ettaka lino liwezaako obunene bwa yiika 255 nga Ssekyanzi agamba nti yalisaba dda okulikozesa kyokka okusinziira ku kiwandiiko kyewa abatuuze yasasula omusolo gwa 200. Steven Bulega yakusakidde eggulo eno ku Rabukedde TV.